Amina Abel omutuze we Kasana Luwero sabiti ewedde ababbi bamuyingirira makage ne babba ebintu bye omuli TV embata sekoko ne sente nkalu. Ono kyamuwaliriza okwekubira enduulu ku poliisi kosa n'okwesalira amagezi okulaba buti ebintu bye we binaakomawo. Neŋŋamba kanzije ebintu byange bikomyawo amangu kwe kujja wano eno era musawo yampaamu jasi olunaku lumu mbadde ndi awo nga ŋŋamba jangu omubbi tumukutte. Kati olwaleero abatuuze kibabuuseeko okulaba nga waliwo abavubuka babiri abazze bakalakala n'ebintu ebigambibwa nti bye bya Abel. Kigambibwa nti bano babadde tebategeera bulungi. Bano batambuziddwa ekyalo kyonna wakati mu batuuze okubakuba olube. Olw'obungi bw'abantu poliisi okuva e Kasana n'amagye biwaliriziddwa okujja okulaba ogubadde. Bano ababadde ng'abatategeera bulungi bagenze butereevu w'omusawo w'ekinnansi gwe tutegedde nti ye Maama Mukisa. Ne basobola okuba nga batuuse wano ku ofiisi ne mugamba jangu obeerewo olabe abantu abo nga batuuka ombuulira ebintu bye babba byebo oba si byebyo. Kino tekiremeseza abasirikale kuwondera abantu bano si kulwa nga wabeerawo embeera etategeerekeka. Ow'ekinnansi ono yeeyita Maama Mukisa alabiddwako nga yeekejja. Abatuuze bagamba nti obumenyi bw'amateeka mu kitundu kyabwe bwafuuka abaana baliwo ng'ababbi tebalina kibataliza. Oba tutaddeko ababijanjalo ku kyoto bayiwa wansi ne babba esepiki ne bagenda nazo. Babba n'omuntu obutaliimu wadde omuganda agenda kusoma babba obugatto babi kyo olina kasimu. Obwavu obuli mu Uganda bungi kye kikyasinze mu Uganda bubbi. Ebyo byabwebuse abakazi kati naffe tukola abaleme tulowooza buno babbira ffe kati zaidi muzimbi. Bagamba nti wadde beekubira enduulu ku poliisi tebayambiddwa ababbi basigala beegirisa ng'ekigotta entula. Badifensi bwe tukwata ababbi ne tubatwala ku poliisi babata mangu. Batubba ne weekubira enduulu tebabafaako bakubuuza abadde na mmundu ki nzekaze nga nze ngimanye mmundu kikaaki. Olw'okubulwa eky'okukola abatuuze bagamba nabo obwanga baakubuuza mu baganga. Kujja walayo kitukoledde tebagenda kuddamu tusumbuwa. Tujja muyambisa tusobole okulaki asobole tuyambako ku babbi osange ekitundu kyaffe kinaatereera. Ye omusawo w'ekinnansi ategeezezza nti guno si gwe mulundi ogusoose abatuuze ekikula kino okunona ewuwa obuyambi. Bagamba bwe bagenda ku poliisi poliisi erwisaawo ensonga ne badda mu kwetooloola komawo enkya komawo juzi komawo enkya komawo juzi naye nze ekyange kye njogera kiba kyekyo. Abagambibwa okuba ababbi poliisi ebaggyewo omusabo ne batwalibwa babeereko bye bannyonnyola. Abatuuze balina essuubi nti ku kino ekibaddewo obubbi mu kitundu kyabwe bwandifuuka olufumo. Hasfa Nanvuma, Agafeyo ku Spark TV.